Government ya Uganda efulumizza amateeka amaggya ag'okugobererwa abantu abali mu bitundu ebisuubirwa okubaamu amataba n'okubumbulukuka kw'ettaka mu kiseera kino eky'enkuba bikoce efudde embanga gye bagoba mu ggulu anti bulijjo sekawuka kaali kakulumye bw'okalengera okadduka. Gavumenti egamba nti okulungamya kuno kugendereddwamu kutangira ndwadde ezisuubirwa okweyongera mu Uganda omuli omusujja gw'ensiri olw'ensiri ezeeyongera okuzaalibwa saako kolera omusujja gw'omubyenda okwewala obubenje ku makubo kono okukosebwa kw'ebyentambula. Amateeka gano nga gateereddwako omukono Keith Mwakanizo omuteesiteesi omukulu mu yafeesi ya Ssaabaminisita. Gavumenti mu ggo eragidde abakulembeze ba LC zonna munisipaali wamu n'ebibuga bakole ku kizibu ky'emidumu egitambuza amazzi ne kazambi okwewala endwadde mu bantu okuyoola kasasiro mu budde n'okukwasizaako abantu abali mu disitulikiti ezirimu obulabe okuzaamuka. Gavumenti era budde amasomero n'abazadde obutasindika baana bato bokka okuyita mu bifo ebirimu okwanjala kw'amazzi olw'amataba abatuuze okwegendereza obubonero obw'okubumbulukuka kw'ettaka n'amataba okulondoola obungi bw'amazzi mu migga n'ennyanja ebibaliraanye obutavuga ndiima n'okwewala okwewaganya nga waliwo amazzi agasaze. Ekitongole ekya Uganda National Meteorological Authority kigamba nti disitulikiti okuli Kampala, Kasese, Bundi, Bujontoloko, Butalejja, Butebo ne Rubanda, Ebendo Bendo erye Teso, Ebendo Bendo lya Elgoni, ensalo ya Eregwe yawula Uganda ne South Sudan mu disitulikiti ye Amuru, nti ebyo byonna biri mu bulabo obw'okufuna amataba n'okubumbulukuka kw'ettaka mu bbanga lino ery'emyezi esatu okuva kati okutuukira ddala mu gw'ekkumi n'ogumu. Julius Muchunguza ayogerera yafeesi ya Ssaabaminisita agambye nti bataddewo n'ennamba y'essimu ey'obwereere abantu okukubako nga waliwo embeera y'ebigwa tebiraze n'ebibamba ebigudde basobole okufuna amangu obuyambi n'okudduukirirwa. Mwami Keith Mwakanizi yafulumiza ekiwandiiko nga alabula engeri embeera y'obudde bwegenda okubeeramu mu guno omwezi ogwa September n'Oktoba n'emyezi egijja, nga walabula abo ababeera mu bifo bisobola okubumbulukuka nti babyamuke beetaase okutuusibwako obulabe singa amataba oba emigga giba gijjudde ne gireetawo obulabe. So ekiwandiiko ekyo weekiri ate abasinga gavumenti ababuulira n'abakulembeze baababuulira ebifo ebyo enkuba engeri gy'egenda okuba nnyingi babyamuke beewale basobole okwetaasa. Irene Nakasita ayogerera Uganda Red Cross akakasizza nti waliwo n'ennyumba endala munaana ezaasaanyiziddwawo amazzi ku kyalo sasa mu muluka gw'ebumasobo mu ggombola y'ebumasobo mu disitulikiti ey'ebulambuli. Bibadde bikyali bitya Kaseesa abaayo ku byalo bitaano okuli Kasiika, Mukati, Kigoro, Kabugabuga ne Kalingata ne balagirwa baamuka ebyalo ebyo bunnambiro olw'amazzi agava mu mugga Nnyamwamba ageeyongera okubimba nga kiteeberezebwa nti gagenda kukosa abaliraanyeewo. Kinajjukirwa nti ssabbiiti ewedde abantu 18 baakakasiddwa nti be baafiiridde mu mataba n'okubumbulukuka kw'ettaka Kaseese era n'ebintu ebiwerako ne byonoonebwa. Ebintu bya bukadde na bukadde bwa nsimbi bisirikidde mu Nabambula w'Omuliro akutte ekisulo ky'abayizi ku ssomero lya Kiyunga Parents Primary mu disitulikiti eyeeruuka mu bwaki abazinga obwa Busoga. Omusasi waffe Fred Kirabira y'alina ebisingawo. Omuliro guno gutandise ku ssaawa 2 ez'ekiro ne gusaanyawo ekisulo ky'abayizi nga balenzi wabula bukeredde nga tekinategeereka bulungi obanga waliwo omuyizi yenna afiide mu muliro guno. Abadduukirize naddala nga abo abasooseewo bagezezzaako okugulwanyisa nga beeyambisa ekyuma ekya fire extinguisher wabula ne gubasinza amaanyi eby'abayizi ebisinga obungi ne bitokomoka ne bifuuka muyonga. Nga mu bino mwe muli ebitanda, ebitabo, engoye z'abayizi, emifaliso ne kalonda omulala abayizi gwe beeyambisa mu bisulo. Amyuka RDC eruuka Waisa Paulo bino olumugudde mu matu n'adduka kipayopayo n'atuuka ku ssomero lino okwetegereza embeera. Asaasidde nnyo abafiirudda ebintu byabwe n'asaba ne poliisi ekole okugwayo nga bulijjo ate mu bwangu okuzuula ekiviiriddeko omuliro guno. Wano n'omwogezi wa poliisi mu kitundu kino ekya Busoga North ASP Mike Kasada bino abikakasizza n'agamba nti bamaze dde okutuuka ku ssomero lino okwetegereza embeera era saawa yonna ajja kutuwa bibana abazudde. Twagenze ku siini ne tusanga nga teri muntu yakoseddwa naye ebintu by'abaana byayidde kuba kyabadde kisulo ky'abaana balenzi ne tusanga nga amasannyalaze gayinza okwegaafuddeko obuzi kuba gaabadde
gavako ni gadako, gavako ni gadako. Kuna tuluza atendo checho. Wabula anga tuchano nyerezo kuzule chitusu na tukwesaba kubwa abo Muriro. Na ukulaba anga tuungiro kubwa anga tuwa advising haba zade. Neba nanyine masumero, na haba kulira masumero, na haba antubo na generali. Uwacha basa, nifuedi chila vila, ichiunga, luuka, busoga. Enteka teka yobwa kabaka bwa Buganda eyokugaba omusaayi musaza Gomba etandise na bugumu encha ya lero wakati mukusaba abavubuka okujijumbira okusobozesa okutaasa obulamu bwaba abagwetaaga. Enteka teka ne yokugaba omusaayi musaza Gomba egenda kukulungula ennaku ttaano ng'olwaleero esookedde mu Gombola ya Ssaabagabo Kabula Soke GNV egenda awalala. Minisita avunaanyizibwa ku byobulamu ebyenjigiriza abakyala ne yafeesi ya Nnaabagereka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma bannaggomba abasabye naddala abavubuka bajjumbire enteekateeka eno etandise olunaku lwaleero mu ssaza lyabwe. Tweyambisa omukisa guno okukunga bannaggomba. Tukomyewo nate okunganya omusaayi okuva mu masaza ag'enjawulo ate ng'omusaayi gwe nga wetumanyi gulimu okuvuganya. N'olwekyo bannaggomba tubakunga okutandika ne Mmande eno okuleeta omusaayi bannabyabufuzi, bannaddiini, abantu aba bulijjo. N'olwekyo tusaba bannaggomba okwano gya Gomba n'abo bonna abaagaliza Gomba ebirungi okujja okwetaba mu nteekateeka eno ey'okuwa omusaayi ogukunganyizibwa ekitongole kya Kabaka Foundation. Nduliibe David Nsubuga nyini ntebe w'abavubuka mu ssaza Gomba akunze bavubuka banne mu ssaza lino okuli mutendera bagende bagaba omusaayi mu bitundu gye baategekeddwa okugugaba kubanga omulembe omutebi Ssaabasajja Kabaka yasiima n'agwa abavubuka. Olwaleero ebifo ebirimu okugaba omusaayi kuliko Bulwadda mu ttawuni, Ekifamba mu kibuga, Kabula Soke mu kibuga, Lugaga mu kibuga, Bukandula mu kibuga, Kakubansiri mu kibuga, ng'enteekateeka eno ewagiddwa Radio ya Kabaka Kyabbassa Mujugumiza Ggwanga gy'owuliriza kati Uganda Blood Transfusion Services, Uganda Red Cross Society ne BBS Telefaina. Ab'ebyokwerinda omuli poliisi n'amagye mu disitulikiti ya Koboko basattira oluvannyuma lw'ekyuma ekiteeberezebwa okuba guluneedi okubwatuka ne kitta omuntu omu n'abalala mukaaga ne babuukawo n'ebisago eby'amaanyi. Enjegeene ebadde ku kyalo Mmengo mu munisipaali ya Koboko. Abaana ababadde bagenze okunaabira ku mugga gw'eripa bwe bazudde ekyuma ekyetoloovu ng'eggi ne batandika okukizannyisa nga bakikuba ku lwazi n'ekigendererwa eky'okukima. Ekyokukimalako obutalavu obukibaddeko omu ku baana ababadde bazannyisa ekyuma kino Jamaru Alege Yasini ow'emyaka 14 bw'akikubye ku lwazi emirundi egiwerako kitulise ne kimuttirawo ate bannabalala mukaaga ne bafuna ebisago. Abaana abali ku bitanda kuliko Sharif Logoto ow'emyaka 7 Mudashiru Laiso ow'emyaka 10 n'abalala. Ayogerera poliisi mu bendobendo lya West Nile Josephine Anguchia agambye nti ebitongole by'ebyokwerinda bimaze okutwala ebipapajjo ebyekyo kye bateebereza okuba guluneedi eri abanoonyereza babeeko bye bazuula. Pulezidenti aweebwa ennaku 30 okuteeka omukono ku tteeka eribeera liyisiddwa paalamenti oba okulizzaayo mu paalamenti bw'abanga aliwakanyizza nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Pulezidenti bw'amala okufuna etteeka eriyisiddwa paalamenti lyetaaga omukono gwe ayina ennaku 30 zokka okuva etteeka eryo nga limaze omutuukako okulaba nga ateekako omukono gwe ng'alikakasanga etteeka oba baba simumativu n'omumu ku buwayiro obulimu mu nnaku ezo 3 alina okulizzaayo eri sipiika wa paalamenti okulaga ensonga z'atakkaanya nazo mu tteeka ezo era bw'abanga atazikkaanyiza nazo bw'alikomyawo paalamenti erina okuddamu netunula mu nsonga zawaddeyo ate n'ezikomyawo wa pulezidenti era mu nnaku 3 n'akola oba okuteekako omukono oba okuligaana nate. Olukiiko olusala empaka z'amasaza ga Buganda mu mpeereza y'emirimu wamu n'enkulaakulana enkya ya leero lwolekedde amasaza okuli Mawokota, Mawogola ne Buvuma okwetegereza emirimu era ng'olwaleero lwe lukomekkereza omulimu guno gwe lukoze mu ngeri ya Ssemutego tegulwala mugongo nga kye baagutuma tegunnakikwata. Okusinziira ku nnyini ntebe w'olukiiko luno omukungu Godfrey Malebusuulwa omulimu guno gutambulidde ddala bulungi era nga n'ebigendererwa eby'enteekateeka eno bivuddeyo bulungi.
Muzukulu wa Namuama Godfrey Malebusuru agambye nti enkola eno ekyusizza nnyo entambuza y'emirimu ku mitendera egitali gimu mu Bwakabaka, era ng'abaami ba Kabaka okuvira ddala ku byalo ebayambye okutumbula enkola y'emirimu awatali mu kudda mu kwebaka kaboleredde ng'omunafu omulekere obuliri. Omuzira mmere Malebusuru agambye nti mu ntegeka eno ebyobukulembeze birambikiddwa bulungi, enkola ya tekinologiya ekozeseddwa bulungi, ebiwandiiko birambikiddwa bulungi, pulojekiti zinnyikidde, entuula z'enkiiko zirambikiddwa bulungi, songa n'obuyinza bweyongeredde ddala n'obuyiiya bweyongeredde ddala okutambula obulungi mu masaza agatali gamu. Anyonyodde nti empaka z'omwaka guno kikyali kizibu okumanyira ddala n'aziwangula, kubanga amasaza agasinga gakoledde ddala bulungi era gali mu kuvuganya okw'amaanyi mu ngeri ya musajja munnolukolokolo olusika na lulukusika. Omuwanguzi w'empaka zino Ssaabasajja Kabaka asiima n'amukwasa ekirabo eky'obuwanguzi ku lunaku lwa gavumenti ez'ebitundu olukuzibwa buli mwaka mu ssaza eryo eriba lisinze. Amasaza agaakawangula ku mpaka zino mu buweereza mwe muli Kyaggwe, Busiro, Kyaddondo ne Mawokota. Abatuuze mu Makindye Ssaabagabo bakedde kugwa mu Kyekango bwe bagudde ku mulambo gw'omwana ow'emyaka 12 agambibwa nti yeetuze oluvannyuma lwa nnyina okumulagira okwoza ebintu nga tannagenda ku ssomero. Okusinziira kw'omu ku batuuze omwana ono akedde kulagirwa nnyina asooka ayoze ebintu alyoke agende ku ssomero, era oluvannyuma nnyina n'agenda ku mudaala w'akolera, kyokka nti kimubuuseeko okutegeezebwa ate ekigudde eka. Sizida wano Makindye Ssaabagabo, guze munnaffe abadde ali wano kumakya n'agamba omwana wage ndayoza ebintu. Omwana w'atuuse wazze mu nnyumba abadde amanyoyoza ebintu ndende ku mudaala gwe, omwana yetaddemu omuguwa n'ekiwuzaawo ne yeetuuka agenda musanga afukamidde nga yeetuze, naye mwana muto nnyo wa myaka 12 asoma ku grevyu mu physics. Mene sikenga bakivuddeko omwana kwetu gwomugamba okwoza obwoza ebintu egamwe gedufunya agenti sawano abaddamu nga tannagenda ku ssomero n'amugamba sokayo zebintu amusanze yeetuuza nana atavayo genda ku ssomero. Poliisi etuuse mu kitundu kino okwongera okunoonyereza ku mbeera eno eguddewo. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Omuteesiteesi omukulu ow'essigedda mu Zipayasi Bigirimaana abadde mu kattu oluvannyuma lw'okulagira omulamuzi owa kkooti ensukkulumu Dr. Esther Kisaakye Mayambala annyonnyole nti ekimufunisa omusaala nti ng'ate amaze ebbanga nga talabikako ku mulimu. Wabula omulamuzi Dr. Esther Kisaakye Mayambala yawandiika ebbaluwa ng'ayanukula Payasi Bigirimaana mwe yamujjuukiriza nti ye mulamuzi asinze okuwangalira ku kkooti ensukkulumu era amateeka agakuba budinda kale akimanye nti ekimanyiire bwe kiba emmese tetomera buziizi. Omulamuzi Dr. Esther Kisaakye Mayambala yeewuunyisa abamu bwe yakola ensala eyiye yeetengeredde eyawukana ku yabanne mu musango Pulezidenti owa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine mwe yawakanyiza ebyava mu kulonda Pulezidenti mu mwaka ogwayita ne bakimussaako okweyisa mu ngeri eyayawukana ku mugendo yeefuuka kaasa. Mu katundu kaffe kano aka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Payasi Bigirimaana ng'ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Yozefu Lukyamuzi ku nsonga z'omulamuzi Dr. Esther Kisaakye Mayambala. Mukulu Bigirimaana, waliwo ebbaluwa ezze zirabika mu public naddala ebbaluwa gye wawandiikira Justice Esther Kisaakye naye n'ayanukula n'agamba nti mulimu kumucujjanya nti witch hunt ensonga eyo nti ye talabawo nsobi gye yakola. Kakati watubuuza ki nti enkayana eyo mu judiciary yava ku ky'okutuuka okujja mu lujjudde? Kakati ebyo siri munnamateeka, so kati ojja obuuze Chief Justice ye supervisor we. I am a paymaster, I'm not the supervisor. Ye naye ate ebbaluwa yalabika mu mannya go. Wero ayagiteeka mu public ya manyi naye nze am pay master. Sigwe kugamba gwalite element gena mu public. Nze simanyi yatukata mu public. Kakata bisigate mu bibuuzo Chief Justice ya mu supervising. Naye ante alumiriza gwe nti nno witch hunt. Katibo njagala omubuuze kati olwaleero olabe oba ebyo bikyaliwo ebyo byaggwa? Byawedde. Mwabitereezezza kwe gamba? Tewali mutawaana kati. Ebisigadde bya Chief Justice. Neera public yali egamba nti lwaki tewakirekera HR human resource okuwandiika ebbaluwa? Naye omanyi nti nze mukulu wa bona
I am the chief executive officer. Human resources in Uganda. Oh. Yeah. Ene waliyo ruto okulabika mawulire ate wakomyo mawulire nga ate nsonga kati vudemu kuda mukunda mu mawulire yi waliyo luliwe bayiranga mu ntalo era wakomedde mu ntalo kakati nze kugambye nebwo mubuza kati mucharoze omubuze nze ebyange ne naye twabimaliriza kugamba wagenze okulaba nga kyaka ensobi yali uluddalo kubanga naye wali tomunonyanga ko kusimu obuuza nti ani nga tukyalabika ku mulimu nayo manyi the city supervisor supervisor chief justice chief justice ya supervising ekitegeeza chief justice yali akulopedde tonzi jama zigambo yee kubanga omanyi nawe chief justice bali baina enkayana kakati that's why I decided to stop kati agala kuingira mu nkayana zaabo yee ate ye ni chief justice sibi manyi yee ni gwe chief gwe CEO wabo kakati kamusabe tulekeraho kare bye. Timu ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere oguzanyirwa mu musenyu ogwa Beach Soccer ya Uganda Sand Crane zeeteredwa mu kibinja ba mu mpaka za Kosafa Beach Soccer Championships ez'omwaka guno. Mu kibinja kino Uganda erimu ne Tanzania, Misiri ne Mauritius ate nga mu kibinja A mulimu abategesa aba South Africa, Mozambique, Senegal ne Shishirizi. Uganda Sand Cranes mukwetegekera empaka zino omutendesi Salim Jamal Muonge yayise timu ya bazanya 22 okutandika okutendekebwa era timu yatandise okutendekebwa mu nkambi yayo kufufa Technical Center Njeru. Empaka za Kosafa Beach Soccer Championships zigenda kubeerawo okuvanga 25 omwezi guno okutuuka nga lumu omwezi ogujja ogw'ekkumi mu kibuga Durban ekya South Africa. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Awo lwatuuka omusajja Kyasanku ow'ekibe n'asanga omulangira Ssemakookiro ng'ali ennamwezi mu ssaza Kyaggwe gye yali ateekerateekera eggye ery'okulwanyisa muganda we Kabaka Jjunju bwe baali kumbiranye. Ssemakookiro bwe yasitula okugenda okulwana ne muganda we Kabaka Jjunju, Kyasanku yagendera mu ggye lya mukama we era lumu baba bagenda okulumba Jjunju, omulangira Ssemakookiro n'asaba Kyasanku amuwe ku mwenganyweko. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina mmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi ogw'omwenda ogwa mutunda omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 2015 gy'emyaka 7 egyakayita, eyali minisita w'ensonga ez'omunda mu Uganda General Joseph Alonda Nyakirima yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 56. General Alonda Nyakirima yaliko omudumizi w'amagye ga Uganda okumala emyaka 10. Ensonda mu gavumenti zaategeeza nti yali afiiridde ku nnyonyi ekironga ave South Korea gye yali ku mirimu gya gavumenti emitongole ayolekere Dubai akomewo mu Uganda. Ensonda zaategeeza nti Nyakirima yali afudde bulwadde bwa mutima bwe gwetugga omulundi gumu, naye nga mukyala we Linda Alonda mu kukungubaga yategeeza nti ba Alonda Nyakirima mu bulamu yali talala baganga ko kabonero konna nti mulwadde wa mutima. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-699-337. Wabaluseewo olutalo olw'amaanyi wakati w'emikutu gya TV egy'omu nsi eya Kenya ne gavumenti empya etwala obuyinza olunaku lw'enkya eya Pulezidenti William Ruto ku ntegeka ey'okuweereza obutereevu omukolo ogw'okulayiza Ruto ku bwa pulezidenti ng'ensonga zifuukidde eddala za kaweereege ng'eddya ly'obukadde. Timu ya pulezidenti omulonde Dr. Kipuchirichiri Samoei William Ala Puluto obuyinza bonna obw'okuweereza emikolo egy'okulayiza pulezidenti omujjo olunaku lw'enkya yabuwadde mukutu gwa Multi Choice Kenya Limited nga lino ttabi lya mukutu omunene ogw'e South Africa olwo TV zonna ennansi e Kenya ne zimibwa oluusi oluweereza obutereevu.
enkole enkadde baddewo nga TV zonna zikkirizibwa okuweereza kakano gavumenti empya egidibizza. Abama choice be balina okuguza omulala ayagala, ebyo byonna byanaaweereza ekitasanyusizza abantu era basigadde batolotooma ng'enkoko empanga enywedde amazzi amanaabemu ku kyalo kwekulidde. Banyine mikutu ja TV ya Kenya bavumiridde kya government ya Ruto tannalayira na kulayira ebintu okutandikirawo okubisa mikono gya bagwira nga bannanse babuusa amaaso nga waliwo n'ebiwulirwa nti President William Ruto alinga atandise okwesasuza nga avunaana emikutu gya mawulire okugwira olubege ne gitamu jajjatta mu kulonda okuyise. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bongedde okunoonyereza ku nseko ne bazaawulamu ebika bisatu ng'ekika ekisooka z'enseko ez'omukwano nga zino ziba z'abantu abatono abalina enkolagana naddala abaagalana n'ab'omukwano nga zino bwe ziti tezizingiramu b'ebweru. Abayivu mu buto abaalyanga Namungo Didigida ne Musibattaayi ku buleeke okunoonyereza okwa luno bakkoledde ku Wayne State University Texas mu America ng'ekika ekyokubiri kye bawadde eky'enseko z'enseko mugoba nnaku ezireetebwa mugabanseko gamba ngaba kubiba olwali nga munyumye emboozi oba abogezi ababereegera mu mikolo. Bakalimageze ekika ekyokusatu ekyenseko kye bawadde z'enseko mulaga buyinza nga zino nti zibaamu nnyo okujereegerera okulumya okunuubula wamu n'okufootola abalala nga zitera nnyo okukozesebwa abantu okulaga obuyinza ku bantu abalala ng'emirundi egimu zijjira mu ttuluba lya bisekoseko. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kwa luno mumanyi Dr. David Sale agambye nti ezimu ku nsonga ezisinga okusesa abantu kwe kwewuunya saako n'okukkiriziganya n'omuntu nga n'ekirala abantu bwe muba mu kibinja enseko ziranda bulanzi ng'oluyiira bw'olaba banno bwe muli nga baseka naawe waakiri omwenya kabibenga bye bibadde basekera gwe tebikusesezza. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Gavumenti ya Uganda efulumizza amateeka amaggya ag'okugobererwa abantu abali mu bitundu ebisuubirwa okubaamu amataba n'okubumbulukuka kw'ettaka mu kiseera kino eky'enkuba bikoce efudde embanga gye bagoba mu ggulu. Ebintu bya bukadde na bukadde bwa nsimbi bisirikidde mu Nabambula Womuriro akutte ekisulo ky'abayizi ku ssomero erya Kiyunga Parents Primary mu disitulikiti ey'Eruuka. Ab'ebyokwerinda omuli poliisi n'amagye mu disitulikiti y'e Koboko basattira oluvannyuma lw'ekyuma ekiteeberezebwa okuba guluneedi okubwatuka ne kitta omuntu omu n'abalala mukaaga ne babuukawo n'ebisago eby'amaanyi. Wabaluseewo olutalo olw'amaanyi wakati w'emikutu gya TV egy'omu Kenya ne gavumenti empya etwala obuyinza olunaku olw'enkya eya Pulezidenti Dr. Kipukirikiri Samoei William Arap Ruto ku ntegeka ey'okuweereza obutereevu omukolo ogw'okumulayiza kuba pulezidenti olunaku lw'enkya nga gavumenti empya egenda okulayira obuyinza yabuwadde omukutu gwa TV ogusibuka e South Africa gwokka nga TV ennansi e Kenya gye balina okujja ebyo bwe babanga baagadde okubiweereza. Kino kiwakanyiziddwa abaddukanya TV ennansi mu nsi eya Kenya nga bagamba nti Ruto alinga atandise ebintu by'ensi eyo okubisa mikono gy'abagwira nga tannaba na kulayira nga tafudde ku bannansi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.